Mm. Ngawala byenebya atambudde ku social media nalabye naye nkyala Badblack namukoledde video nemugamba munne mbadde nsaba tuddamu okwogera ku linnya lyange kubanga yabadde anvumira bwereere kitegeere ate nze sivuma abantu mbawa ekitiibwa n'omuntu asembayo wansi tugende mugeto okola charity abantu mbawa ekitiibwa nanziramu nti exonvi ye ali above the law kakati katawo amateeka tegamukwate byakusanze waye n'ekirala muludde nga mulina obukuubagano bonna ne munange nedda nze sinako kakuubagano naye okuggyako omukyalo lwe namulabako n'ennyiiga alina posti yakola ku patricia olwo omwana yali awaddeku yamuwandikako omukyadde omwana yali ala namuwandikako omukyadde apotage ng'omukyala kyanyiiza kubanga babaana bato fiina okubanga tubakumaakuma balina kuyimirira kuffe enamulabako nenyiigira gyenakukubira amasimu ngaogenda ku tiktok nkyala Badblack ebintu bingi nnyo bye yakuvumye ebyesitaza ebisaana owulira n'ebitasaana owulira nekiriwo ekyasinza okukwata kuvuma omwana wo kyakuyisiza kitya afande yajemawe agambye engombe zonna ajemawe ngemigodo gitebitebi ojja kunkubirako namalize interview 6 omanyi bakikolako mutyeni kaligenda okikole kalyayogedde kati kumanda fayili egendagenda ku kot bafayili tumaze ogigulawo ajalumirize buli kyayogedde emisango kijje mumuguddeko era muguddeko okumpeebuula okunvuma okumpisaamu amaaso kubanza abantu millions of girls and women out there abainspiring bagamba tajja tumuna etugumira ku ggwe kati omuntu wabe natandika okuvumavuma n'akwebuula nakirina nakyo omukozi aba ateeka okukwatibwako osanga n'abala baliyigira ku ye nze munne tebanvuma basivuma bantu nze bantu mbawa ekitiibwa bagamba Badblack takwatwako otaddibwamu era mbuwandirise olinze off the camera totidde situdde kubanga nze nkimanyi mu uganda tiwali muntu ali waggulu w'amateeka era naalaba ku luno ku luno lwajja okakasa nti butuufu mu uganda mulimu abali waggulu w'amateeka awo nja kukkiriza kiddala takwatwako kikyoyinza okugamba Badblack mukyala muzadde nga ggwe sinakindi akusinga n'obukulu tekinyinza okumugamba era kyenamugambye mu vidiyo nti mbadde mumusaba anensonyiwa nzije mukamwake banga nze sivuma bantu abantu mbawa ekitiibwa nemesage nyinza okuyisa kuba tona lwavudde ku mwami wange kumusuubiza nti yawasiza omwami wange mwami musiraamu okujjako baali bawasiza omukyalo w'okutaano awo wetuli mugaba mune wavudde mubusiraamu nene wawasi wokubiri nowokusatu ebyo byange naye its my family and omuntu waddemu okubira ku social media handles nakolyako ekintu kyonna asilonga sitaweebudde bantu tafunye bantu Badblack oyo yavaayo gye bwavaako n'agamba talina facebook account naye twalabye omukyala y'omu akola ng'ali ku facebook nga yavuma kino mwakirowoozezzaako mwenga muno anti kale bwe yabyogera ssaabira engeri gye mbadde simufollowinga kati yagamba tofollowinga Badblack mbadde simufollowinga segambye lwe nnalaba wajeyo how would I follow her? I'm a busy person. Okujja kera omuntu ng'alina interest n'ampeeza nti tajja tukana okalabye bwe nsobola okulabira ebintu ng'ebyo era abantu bamaze kugamba tajja tugenda ku tiktok lwe nnalabye nti wali ekigenda maaso but nze sifollowing abantu n'ogera n'olaba abantu befollowinga I don't follow people okujjawo obulumi oba obuvuno bwakutuusizaako kikyoyagala justice ojagala mu ngeri ki kulunyiriza kugamba kulungi awe obujulizi tuyayogedde wakera enkya nawe obujulizi nja kukita bw'atakeera bulaga anti agenda luzira agenda luzira aligenda okuvaayo nga yanirabira ngaafunye empisa yakubanga bana lwakyo bovuma abantu baneza empa abantu ekisiba lwakyo bovuma omuntu honesti omuntu abeera wa wansi nnyo bano abakyala batunda lumonde ku kkubo badizevina respect bana alina omwami alina abantu batugamba muntu gamatawulira afa omusirikale enyinga ali musango gwe era yamukwatako old Kampala n'afuba nnyo amavivi wansi neyegayirira bakitegeera ne bamuwa omukisa ogusembayo era yakimanyi ndowooza bwaba alowooza nti nimba aveyo atyoka obujulizi katulepuke
Where of the cobs of the woman? I get an impassable water, but I know what I want to. What a sort of forget about. What was the woman for the work? Someone was over. There's another at Mokama, of which an arrest over a commander collection. Kasirika ne neruza nti kakati na Badblack mazima dala ya bata anikirawo ku sabba to amasa na dala bantu abafombo okay olimu sajanga gwe to sirika ko no muleka mune mwe bintu byota sola ku sirika ko oshitegera ne katengere je kiri nti ya yogera nyo ata abiyogedde nse kola ki ati abamuwaga katulaba ba moyamba oshitegera okay olozo to love de ku chichi wawe wakonye Badblack wa mulumini Sina zewe na mkwonyo yu wa suri lanti wa wamonyo kuwanze samfuru mzako lingalia mkama okay ila buwebo wangawari yu video ya janga ya gama Badblack na mogami ya chineno wa chiriri avea chikolechi mzuga o mtu kukose saguni na gama ya wa dureiria ichi chitegeza ya wa sato gama ina dure hata ya kutunde emiera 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 javu li jo okay yes nga wade mtu geza ni feritika gula mera tu gula akota I have been to my mother. Eh aja chaine songa ja konye ke yokuwa se yabudde ko kwa manuel songe damoji tanye bulungi nyo nsonge yokuwa sa nabamba na wasiza chikunyenyere na kugama tegubanga ko muchi musango cho gama za ko musina kuwasa ninda bo wasiza ana anti gami nsonge nabamba na wasiza akira mo wasiza ko wa wasiza kwa choro kuba mara rekodi Mchari muhane mune, ila wawa wache neta agisa nzire South Africa nenzira si mchari kubanti nila nenzira nyo baa, chetitunuli lecha buo mtu buo vayo na yogere mtu nga totunudemu abela iwa vira muna okupa kushite gira so katuzo mtu ngoye mba mwine mwege neza yogere biga mwenge vyoro sago enkero mtu wa mtu sakobu zibu nabaga manti haa urokuwa ya yogere chino nechino nechiri mwema amuseti okay, akura mchichi wa yagala Badblack kwa hiyo mchichi wa yagala chumukole mwege agonde akomeku ajjako maku njagala omuntu amuyite nako mana wamulinyaka amulaba bulabi tayedde mukogera kigambo na kimu kubanga ngena meke nga shua muteka ko bukwakulizo bungi nnyo amuja kukakasa amulira mu mumbere no oli mukule kuka no muntu eyali akuye ku misango obe yali akuze ku mikobero ebisinga ne kintu kye yakoze emisango jiyana ja emisango jiyana ji yali akola jali ja ku basente ostegede zesina ya musango bena kola ki gwenaza kakati gomanya muntu okusira mu Kkomera nga nalando dya kubanja katika tulabe waje tunakola ki esazi nabo mukubira sima ba mukanga na manyo mugamba binene kati ye mbere kati mukolera na dala ku muntu nga tayina senta atali muchi alimu bula mu butali burundi soko tuje kuri farensi eraganye ngo mchalo no muwa wabide yake na ba kuri wa kwenye kuri tumuwa wabide neno bagane siya polisi siya no stamp siya no jawade bagane okulaba lati te mugenze mbu islam ni ubisi kwenye ula kubanga uli yeshanita ateni na uli misaji ya muisila haji mulaba zini nisonga siza gena mguni katu mwinde tulaweje chigwela katulaba ni hai na ama ama social media bakubanye koti yoyo koti yoyo kitibu te kilimo koti yoyo
anti abantu bo bali beerawo ne baagala nti munnanga omusajja yagula engoye ze za mitwalo zawo za miliyoni abiri oba asatu nti munnanga olw'okuba mumanya alina kwambala mu mulundi gumwazzeeyo nze buli kyebatula kyambadde kyaffe tukirina tukigula kaasi tetwewazika njijjeeyo kubanga yabyafaayo njijjeeyo kubanga yaki kati katulabe gye kiggweera Allahu alam eba serious business ononya sipate vote tusewo yagala oba oyagala kamera simanyi mazibanga kinga siri mu kamera mazibanga kinga bankubira jawakola interview eno neno nairo nga sigenda okitegeera yes kakati lwaki engineer wandibadde wego bango bisanyi teka munga kutera mupini yao meka teka munga da teka mupini simu ngina wana Achuulide. Watu wandibadde wego bano mutunga Badblack. Watu gabuliddwa kyenkya atimwe blockize nokwe blocka. Ah, tenze Badblack anze kugamina okumugobera mbale simugobera. Ngaba manyi nti omuntu akusindikira akantu nokalaba. Okitegeera. Na so katulinde tulabe ze sigobagana naye. Era bino byandiko ya kanso kansembeyo kale. Kale. Amo mugalanda wabo babadde amanyira bonna. Kaba kikirire. Era abantu bani nnyo bazze mu lagesoma muyigirize mukole ki. Okitegeera. Anga tumaliriza singa Badblack avayo nayagala muteseganye olina osobola okugyayo omusango situtunulira naku linanga ze tunafikiriziganyiza wanene ngena mumunoonya wonna waali sigaina kulinda poliisi mukwata ogenda mwekwata yes ngena mumunoonya galakalafi